Omwaka kwa katandika, bili ya bili mwe bili na ye, abasajja batuvuga speed. Tebagala tulooze, tebatuwa time ya kulooza na kurefreshinga. Esawa zino echiriwo, government eyagala okuzika no kukungu baga mguangali ya feiri ya Uganda kubereo ku weekend koka. Bobo ino muntu wo, goya gala okuzika, bagala okuzika kubereo ku weekend koka ku Saturday ne Sunday. Bionambi kule tede ku The Buzz UG, gwecho ino kula subscribing, onyigene kadeka notification. Osobola kwangofuna updates zona mu entertainment, current events ne sports. Esawa zino echiriwo, government yegwanga ya Uganda, balese ekiteeso. Ngabagala okuzika n'okukungu baga mugwanga ya Uganda kuberenga oku weekend kokka. Ye abasajja balese ekiteeso ngabagala okuzika n'okukungu baga mu mateeka mugwanga ya Uganda kuberenga oku weekend kokka. Ku Saturday ne Sunday. Bobo ino mtu ogwe wafiridwa oba yafudde ku lunaku olwa Monday, oba ino kulinda weekend etuke au olyoko muzike. Balese ekiteeso era kino bakiise National Funerals Management Policy 2021. Singa ekiteeso kiyita ekya National Funerals Management Policy 2021 ne bakusanga nga gwe oli mu kuziika omuntu oba muli mu kukungubaga mu weekdays, guba musango, baba genda kuvunana. So kiba kitegeeza nti singa ekiteeso kiyita omuntu oba afudde ku lunaku olwa Monday, oba ino kulinda weekend etuke. Oba ino kulinda weekend etuke, olyoko muzike. So chechiriwo abasajja batuvuga speed. Era esawa zino wenjogerera batandise okwebuuza ku bantu ababulijjo bana Uganda. Era bwe mumala okuziika, buli omu addeyo ku mirimu gye. Tebagala bino ate twafiiriddwa mu male wiiki nga muli awo mukungaana nti muli mu kukungubaga. Bagala bwe muba mumaze okuziika bwe muti, buli omu addeyo ewuwe akole emirimu gye. Kyekiteeso government kyereese. Singa kiyita, kiba kitegeeza nti okuziika kuba kugenda kubeerawo ku weekend kokka ku lunaku olwa Saturday n'olunaku olwa Sunday mu ggwanga lyonna erya Uganda mu mateeka. Era singa bakusanga nga gwe oli mu kukungubaga mu weekdays, oba olina omuntu w'ogoziika eyafudde mu weekdays, guba musango, baba genda kuvunana olw'ensonga nti baba maze okuyisa ekiteeso ekigamba nti mu ggwanga lyonna mu ggwanga erya Uganda tuba tulina okuziika ku weekend Saturday ne Sunday. E government yegwanga erya Uganda abasajja batuvuga speed mwaka mupya muba muli awo ne baleeta kino. Era tubadde tukyali ku kya ba MP okulonda omukulembeze w'eggwanga kibagala okuyisa esawa zino. Tubadde tukyali ku ekyo ate kino nayo kize nti bagala okuziika kuberengawo ku weekend mu ggwanga erya Uganda abasajja batuvuga speed, tebatuwa na time ya kulooza. So echo wechiri kati esawa zino ekiteeso ekiri ku meza kyekyo ekya National Funerals Management Policy 2021. The Buzz UG tukyaliwo era gwe aina opinion yo, genda mu comment section osobola kwanga commentinga kusonga nga bweziri. Mwena amazu kusubscribinga mwebale nnyo, namwe abatana ba kusubscribinga ngenda bajukiza nti musubscribinge mwenyigene kukadeka notification au muja kusobola kufuna updates zona mu entertainment, current events ne sports.